mukyala wange yagalawa waka awaka ngalimo ebyapa byange ebyapa musanvu n'endagaano za poloti basebo ne banyabo abalabi babukedde mumanyi obulwadde bw'ensigo wa sente nyingi nandibadde nkwata ku byapa byange bwe mbadde mbikozesa ne nfuna sente naye mu mazima amatuufu ndi mu bulumi bwa kitalo olw'omukyala kuwamba ebyapa byange. Ye buwumbi ki baakusaba obw'okugenda e London oba Amerika okwejjanjaba obutaweranga kubanga baakusaba 15 babumeka mwami wange Kamali Paulo wano wange wakola ki wetwazimba esente twazikola ffembi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.